kiki ekitambula mwendi muli mutya alhamdulillah tutambula mpola mpola kakati ensonga ezitambula naddala mu music industry kimanyi ebintu njagenda mbikuteekamu mpola mpola ate nga osobola okubirizoninga nolaba gwe ng'omuntu omanyi kati ffe ebintu ebimu tulaba birabe nogaba oba kino kyazze kitya juzi twali tuli awo nga Wizo agenze wa Paraso ewa Alien Skin ffenna bannayuganda bamanyi bulungi nnyo nti Alien Skin takolagana na Mayanja family era tewali atakimanyi nti nno Mayanja family eri mabega wa Fiki Gaza okusobola kubanga Fiki Gaza ye yaveewo Alien n'abeera nga ayagala kulwanyisa Alien just lwakuba nti Alien naye yajja mu nsi eno nga ye omuntu alina omukisa gwe ate muvubuka mukozi kubanga ebintu ebyogeddwa ku Alien singa teyali nga tavumirire nga si musajja w'amaanyi nga esifika wagga ayandibadde endongo yagitadda naye ssebo waliwo abagamba oyo agenda biki nebiggwa nga talina wadde kyakoze eki naye nga waali so simanyi gwe kyolowooza omanyi nga bw'ogambye nti ebintu bino ojja kubinteekamu mpola mpola mu bwabakabaka bw'abatembuzi obwakabaka obwo bwagenda ne buwangaala ebbanga abatembuzi bwagenda ne buwangaala ebbanga naye abantu bwabayisanga bwe baabayisa kakati mu bwakabaka obwo mwalingamu abantu abaasoma ennyo n'abategeera ennyo endaba y'ebintu ne bagireka mu bwakabaka obwo ng'era tebaagala nnyo kuvaako kye boogera wadde okubeera mu by'obukulembeze by'obwakabaka obwo kale ebintu ebisinga tuvaayo ne tuga nti jamaa ndeka tonteeka mu kizibu kuba nnyinza okwogera obulala naye ku nsonga eyo gy'oyogedde ogisaani Mayanja family of course Mayanja family kubanga Wizo Mayanja family Paraso ye yakuba Alien Skin yali n'alyoka akola ekivulo ku Freedom Cell mu nnaku nnya ne bakiranga ne kijjula ye yakola record Kamiri of course Dr. Jose Kamiri naye alina saga ze tujja zigendamuko katono eza mukyala we Daniela naye according right now ekiriwo kya Alien Paraso Wizo yakoze oluyimba ne Alien naye nga Wizo mu ndabika ye yabadde alinga atali fine naye situmanyi kiki era Wizo tali fine naye okusookera ddala Alien yalibadde yeebaza nnyo Paraso olw'okubeera nti yamuwa omulimu ogumuliisa paka kati ani yawaani Paraso yawa Alien singa Alien already yali muyimbi kati yamuweerawo omulimu singa teyali Paraso Alien temwali mutegedde nedda naye olw'okuba nti Katonda Alien ekyo kyateekebwateekebwa anti dda kaakati newe yandibadde mulala nga si Paraso ng'akubye Alien ekyo kikyandibadde anti kaakati Katonda bw'obeera ng'empologoma eri awo ng'egenda kulya ne bw'osaba Katonda emirundi 100 n'otateekako misinde kudduka empologoma ekulya so bwe tukiza mu by'obusawo gw'okuwona Katonda ayisiza ku musawo gwe n'owona Katonda yayisiza ku Paraso Alien abeerenga bw'ali naye bw'otunuulira Wizo tali bulungi era balina omutwalako mu rehab oba abamulinaanye baganda be bamukumeekume balabe nti omusajja oyo addawo kubanga ngenda ntunuulira abantu abamu nga baga nti era Wizo okufiirwa muganda we mu kuyimba ngamba radio trauma ekyamulimu kituufu yeetaaga okubudaabudibwa naye waliwo n'ebintu bye mbadde saagala kuddamu nnyo kuba bwe naabyogera ate bijja kulumya abantu abamu emitima n'okundaba obulala naye ate nze naggambye olumu ntera okwogera ebintu nga bituufu naye ebituufu biviirako abantu ebizibu so ebituufu kituufu kikyobadde oyagala ebituufu ebimu tusobola okubireka ne twogera bannayuganda obaolyawo bye baagala okuwulira naye nga Wizo yeetaaga okuba nti yeetaaga okutwala mu rehab
n'abamulabirira ne bamulabirira bulungi kubanga tali bulungi. Kati ate Wizzo okukola oluyimba ne Alien. Ekyamazima Wizzo kaakati yalibadde alya ku ssente ze. Ebyokuyimba byo n'abivaamu kuba ne bw'oyiba oyagala otya. Wizzo abantu Wizzo baamugaana bannayuganda. tebamugaanangako era bamwagala. Naye omuntu otuuka ekiseera naga nti gwe tukwagala nebeera awo wooli. Awo we tukwagalira. Tukwagalira awo ate bw'onooyitako ojja kufuuka ekizibu. Naye nga bamwagala. Wizzo tebamugaanangako era Wizzo abantu bamwagala nnyo. Kakati waliwo abantu ekintu ekyatandika naye ng'ate abantu batandise okkiyisaako amaaso. Abantu kaakati bakusiima ne bakuwayo ke bakuwadde n'ogenda nga boolaba mayinja. Yategeka kati Wizzo ky'alina okukola ategekeyo ne bw'agenda ebigogo ejja kujjula. Omulundi ogwo ali akaagenda aveewo takyalina kyayinza kugamba ggwanga. Ate Wizzo yali alina okukola akantu kamu amangu ddala singa gundi yamukkiriza saha. Amangu ddala nga rediyo yakafa n'atandikira ojjukira akayimba ka Mpalaavu ke baayimba ne saha. Awo yalibadde atandikira n'agenda mu maaso. Omanyi duo zino nzibu. Eyina gwetwala ennyo waggulu ne gwessa. Ate era duo eyo eraga abantu nti omu wadde ng'asobola naye abantu neetuuka balowoozesa nti omu tasobola omu y'asobola. So omu bw'avaawo katugambe nti asobola y'avuddewo oba abantu gwe bagamba nti y'asobola y'avuddewo. Bwe bagamba nti tosobola ate mwana wattu obeerera ddala tasobola kubanga oba tolina ky'osobola kuzzaamu. Kati ye Wizzo muyimbi mulungi nnyo naye Wizzo we yatumanyiiriza takyasobola tuwa ddoboozi lye ng'ali yekka ne tulyaniriza. Kati alina kukola ki? Agende mu real estate atandike okusuubula amayumba nga bw'agatunda. Ategeeza nti ebyokuyimba abiveeko. Ate akyagamba ky'eggwanga. Kiki Wizzo ky'ataayimba kyagenda okuyimba kati? Kumugenda omutendera nti wa mutawaana nnyo kiki? Kiki ky'ataayimba? Sijja kwogera nnyo ku biki bye yaggyamu, yabiggyamu era abiyina. Naye kiki ky'ataayimba kyagenda okuyimba kati? So kati abiveemu. Aveemu ngambye. Ekyamuleese okugenda ewa Alien Skin kiki? Nga Pallaso ng'ayinga ategawo nti baddemu bakolagane kuba yagambye basoonyiwagane ne Pallaso. Pallaso tebakolagana Alien. Wizzo si mukwano gwa Alien. Buli omu abuuza yabadde akimyeyo. Essaawa zino nze naawe twogera ku ki? N'oyo buli omu abuuza ayogera ku ki? Ku Wizzo. Kye yabadde akimyeyo. Yala kimye mawulire. Tewali kirala. Wizzo ne bw'atayimba ng'ali mu mawulire kimukolera. Alien yaliko amasannyalaze kati. Essaawa zino era bw'onoonya abantu abali mu kundi ani asinga Alien. Yaliko amasannyalaze ago. Yaligenze waani? Kubanga atunuulira nga nti Kireva gye takyayina. Era atunuulira nti kaakati wano waliwo gundi ne Pallaso ate nga omusajja ono Pallaso ye yamumeekinga. Kati ate nze bwe nzirayo nga ndi muganda wa Pallaso kinkolera. Amawulire ajja gafuna bulungi. Ate Wizzo akyasobola okutwala emyaka ng'ali mu mawulire nga takubye wadde akayimba naako. Naye nga mwali mu mawulire kimukolera. Okusinga lw'anaakuba akayimba akatabula eggwanga. Kuba sirowooza nti kayinza okujja nga ka Wizzo yekka ne kafuuka ensonga. Tekaliiyo. So ayina kutambulira wano. Yabadde akiri mawulire. Tewali kirala. Big Brother Uganda bamuyita Mulangira. Butanguza sambuza omanyi gundi ya Daniela naye efuuse. Itambula. Daniela yakola YouTube channel. Daniela Tabianyiga. Daniela oba Kamili ya munyiza ki? Omanyi Daniela oyo
tubadde tulina abantu basatu nga basobola okufuna buli kimu kye baagala naddala mu gavumenti eno naye nga baamatira ne bafuuka ba housewives. Daniela, Babi, Zuwena abantu abo nga Zuwena bw'akeera ku makya n'agamba nti njagala kufuna mulimu mu gavumenti mu kitongole kyonna. Babi bw'akeera ku makya n'agamba kye kimu mu kitongole kyonna akifuna. Naye Munnayuganda olina okusooka okwebuuza bw'obanga oyagala okukwata oba bw'obanga okwatibwako ku nsonga eno, lwaki Daniela yava mu maka ga Kamili n'agenda? Kuba byonna bibadde bitambula nga nti yabiroketinga n'ava mu Uganda. Kamili yamugya mu Uganda n'amugera muka n'agenda mu Amerika era bali eyo. Naye okubeera okwo twalibadde tukkiriza, naye ate bw'otunuulira Daniela by'ayogera, Bannayuganda tulowooza nti oba oli awo obufumbo bwasasika. Kati tulinda ekintu ekyo. Tukwaniriza ku Mugisha Nandi Tours and Travel. Oyagala kusoma, kulambulako oba kutambula na mwagalwawo, tukukolera ku students visa mu nsinga Canada, America, German, Netherlands n'endala nyingi. Ate gwe visa yalema, Mugisha Nandi Tours and Travel ky'ekyokuddamu kyo. Tulina obumanyirivu mu by'okukola ku visa n'osobola okutambula. Tukuwa n'amagezi ga wandyagadde okukolera e Bulaaya. Mugisha Nandi Tours and Travel ekuyamba okkulungamya okufuna obutuuze, tulambuza saako n'okufunira ebifo eby'omulembe aw'okusula n'okukyakalira mu Uganda. Tusange ku Kalungu Building okuliraana City Square, Kampala Road, Level 4, Room 1. Okumanya ebisingawo tukubireko. Lwe bali munyigiriza ennyo, Kamili baalivaawo naye n'agamba nti ayogedde kino, Daniela kikyalizzaako kyasirikidde, kuba kikulaga nti ebigambo bino byonna Daniela byayogera waliwo ekiriwo. Bituufu. Ngambye nti waliwo ekiriwo nti bomu Daniela gy'atuddeko senga Kamili anaagikonako bw'ati ajja kwabika, naye neeyabika etya? Bw'eyabika Kamili emulekera biwundu oba emusaanyaawo. Ye bomu eyo gye twogerako kiki kyegenda okukola? Famire eyo nsaala nnyo okugyogerako, naye baali badde beetereeza bo nga bo batuule boogere ku nsonga, kuba bo omuntu waabwe ow'omunda alina ky'abagamba. Omanyi gw'olina omuntu ow'omunda osobola okwogera buli kimu n'okyogera, naye nga ky'oyogera omuntu ow'omunda akuwakanya. Abadde mulangira omugambe kino, naye boyi nze nnyina kye ŋŋamba kimugambe. Kati omuntu wa famire eyo ow'omunda alina ky'abagamba kye balina okutereeza. Oba oli awo Daniela kikyamuddusa n'agenda. Obunyiivu bwe bulina we buva, ate buba naamunyigiriza ennyo. Kyo kiri kye gambye, ajja kwogera ekigambo okuviira ddala ku musajja oli. Aluwa mbadde saala nnyo kubyogerako. Amwogera gundi Kalamagi ate kati ye yaliwo, olwokuba nti yali mukyala ate kikikuleeta kubanga ebikolo bya bbaawo oba beemulugunya ku bbaawo gwe bikukwatirako. Bw'ofumbira omwami muba mufuuse kimu. Eyali nga ku ssaawa 2 ez'ekiro abeerawo, n'atandika okudda ku 11 ez'okumakya ngadda ne ssente. Omukyala asobola obutagwera kigambo n'ekyo, naye bw'atandika okudda nga ku 11 ez'okumakya nga talina wadde kyaleeta, bingi by'oba olowooza ggwe omukyala yasuze mu bakyala. Ate bw'owulira ebirala ebitambula era toyinza kugaana birowooza oba bitwala nti bituufu. Daniela akugamba nti omusajja agendanga wadde omulimu gwakola eggwanga lyonna ligumanyi, naye nga ne bw'atalinaayo show adda ku 11 n'atandika n'okuddanga ku 5 ez'okumakya. Imagine ng'omuntu yasuzeeyo ate n'adda ku 5. Oli muyimbi. Anti kye tugamba omuyimbi, nkakasa omuntu asooka okumanya programs z'omuyimbi alina kuba mukyala we mu bamanire muddako.
omukyala aba amanyi omwami wange agenda kuyimbira mu kifo kino nabwekiti bw'aba yagenze embalala bw'anaba wakusulayo ng'enajja tuuka ku 7 era ono alina okumanya nti onajja kutuuka ku ssaawa mmeka naye ebyo byonna ng'obijjeeko Daniel alina ekizibu kye yadduka oba oliawo kye yali takyasobola kugumira mu bufumbo however much bwali bunyuma butya naye ekizibu ekyo kye yadduka ng'alina kugenda nga talina kubeerawo kyenvudde kuga nti alina mukyayagala kino kati nga olaba Bobi Wine babi kyali olwaleero Daniel nga sikyali Zuwena of course kyali olwaleero nga waliwo ekyo kintu kya misinga abo bakazi banne bano Zuwena ali ki Daniel kyatali Daniel gwa watatuuka watayinza kutuuka nga babi atuukawo bwe kibanga kizibu ekyo kikuddusa buddusa tonoonya solution ng'oli waka ebyo bisigako ku Daniel ekyamuddusa bisingako kinene nnyo ate ne bw'anaabeera mukazi mulala nga zze tayinza kufumba myaka Daniel gye yafumba kubanga Daniel agumana nnyo ne gundi yafumbayokko Dorothea Big Brother Uganda that is Mayanja family si mu bubi wabula eyo ndowooza yaffe oba ndowooza ya naali kuleetedde ne ku byago nina ebyo saagala byogerako siina wendi byakalamagi Wizo ekisinga okumutawaanya naye kiki eggwanga lino kitonotono talina Wizo wawulu yangaanyemu ssente si ssente Wizo alina ssente talina ssente Sula Flexible yange talina ssente Wizo ekisinga okutawaanya Wizo kyala okyala ayina guno ndigenda okibuuze Washington muzimu gwa leediyo genda okibuuze Washington akimanyi ekisinga okumutawaanya ate ne ku Washington kijja era ebbanga tono nnyo oli mulogo Washington mujja kumulaba tugenda kutandika okulaba wano abantu nga n'empale bazijjamu ebyo saagala nnyo tugende kubiri mu layiniya naye togatiisatiisa wano bantu asize kubuulira tugenda kutandika okulaba abantu nga batambula nga balalu ebimu kitwala kubyogerako tetunayimirira aye tetunoonya likes mulimu aga nti oyo anoonya likes nedda sinzinoonya naye famire yeetereeza omusajja oyo bamuyambe kuba bwe batamuyambe agenda kufuna ekisinga ku ekyo okubeera ekizibu akuuma takumira mpeera nze kali esuubula mulangira Lawrence Simbwa tujja kumuzza inshallah Ssaabasajja Kabaka wa Buganda owangaala